Allah ne byabadde amulaga namulekera kubikulwa Allah nagamba Allah nkusaba oba wasima kye nakola tugulire ejjinja eryo. Allah naali asamyako gap ejja mukiyakola lwaki yakikola n'atuka okulekereza omuwala oyo yategeera Allah yali amanyi Allah kati tusiba omwezi gwa Ramadhani kutya Allah bameka abaguvuddemu nga bafunye ekinyusi ky'okutya Allah. Abantu basaala essola kati bwe nalangirira nti enkya kusiiba emasidi egenda kujjula kati buno obudde bagenda beeramu nga beebasi olwokubiri olwokuna wiiki eyo yonna bagivuga nga masijidi ejjula nga beewuunya noono asaaza okwanguya era waanika omukono seeka mbadde ntiisa lwaki baimamu basaazirako ennyimpi nga imaani eyiika tuuka mu kkumi awo wakati awo 15 negubula akolaki negubula asala ngolowooza bakyalabika nga afu tuyingira mu wiiki ezisembayo nga guzeeyo kapasite entuufu ku idi negubooga neguyiwa n'ebweru kasita batola salaamu ya idi okanya kubuuza basiraamu baalaziibwa kubanga Allah tebamumanyi ene ediini emenya nga tumanyi gwegikolera Allah. Ibrahimu kyeyava alaba baali basinze munyeenye n'abagamba nze mbaawukanyeeko bannange yagenda osanga ekibinja ekisinze omwezi n'agamba kati ono ye Katonda wange. N'omwezi gugenze nabona abaawukanako n'asanga baali basinze enjuba n'agamba ono ye Katonda wange yagenda okulaba n'enjuba egenze. Ibrahimu yagamba nti falamma afalat enjuba we yagenda qala yagamba ya qaumi abange bantu bange inni bari'un mimma tushirikun nze njawukanye ku byemukolaki ku byemusinza inni wajahtu wajihiya lillazi fatara samawati wal ardi nze njolekeze ekyenyi kyange eryo ye yatonda eggulu n'ensi njawukanye ku ddiini endala zonna hanifa ebisinzibwa byonna mbikoze ki mbyawukanyeko wama ana minal mushirikin. Ibrahimu yagamba nze sirimu bagatta ku Allah n'ebintu ebiki n'ebirala wahajahu qaumu abantu be bamulwanyisa Ibrahimu bakayagana naye qala n'abagamba atuhajjuni fillahi munkayanya ku Allah subhanahu wataala waqad hadani ngatanungamiza wala akhafu mwetemuina kutya ma tushirikuna bihi byemugatta ku Allah illa ayasha wala akhafu nze sitya ma tushirikuna bihi byemugatta ku Allah illa ayasha rabbi shay'a okujjako ekyo omulezi wange kyabankozeeki kyabanjagaliza wasa rabbi kulla shay'in ilma okumanyako omutonzi wange kwabuna buli kintu kyonna afala tatadhakkarun temuyinaamu kutya tuyina abasiraamu wano nga tutya ebitali Allah olaba byetwogera bino okusaba basajja kabaka gamba munnaye siraamu ka tekera oziiza abantu Allah bye bafuulira halaali basajja abo baali bagezi abaatukulembera ku saidi y'eddiini n'obwononefu omanyi nti kabaka ye talina muziro gw'atawasaamu ogimanyi ESF talina muziro gw'atawasaamu nefe yatusiba gwe omuwala ow'ekika kyo tomuwasa ow'ekika kya maamawo tomuwasa kati jjukira taatawo ayina emiziro ebiri ogwa maama we n'ogugwe ogwa taata we kati ne maama wo ayina ebiri ogugwe ogwa kitaawe n'ogwa nnyina ne nnyina kati ogenda ogatta layini zonna nga layini bazisibaasiba kati ye ssaabasajja yamanya ebintu ebyokugiraagira ekiwala kiyinza okuyitiramu layini enkyamu kati ye n'ajjawo boundaries anti nze yenajja embuga taddayo kasitagu salasasib kati omuntu yeeraliikirira ebisinziwa ebitali Allah naye nga teyeraliikiriraani Allah subhanahu wataala kivaa nti omuntu alya mumwezi gwa Ramadhan nga tapimyemu ekyo kyakoze kizitowaki mumaaso ga Allah naye nga ate y'omu akulaga nti akubiriza abantu okuyimirizaawo obuwangwa bwabwe bw'aba azze ku lediyo okwogera ogamba buli omu kati anaabeera munna bya buwangwa naye nga owe ennyini azze okwogera mu Ramadhani nga teyasiibye ate nga talimba takkirizibwa kukola ki talimba soniyibwa kukola ki kusiiba naye kye baganda bange abalungi dawuseno tugitambuza
kulwa kutegera Allah. Buli wotegera Allah ibada zo nezisigade Allah zigondeza. Buli wotategera Allah akaluubiriza buli kimu kyakugamba okukola. Rabbul alamin. Nawe kitabu Uganda tuweya kaseera mu bulamu bwo tutegere Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasomesa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasomesa abo Rabb emyaka 13 nga basomesa kutegeera Allah n'abongera emyaka 10 nga buli kyaleeta era kirimu tegeerani Allah subhanahu wa ta'ala. Kyovola banti bwe basiramuka basiramukira ddala. Fere twategeera Allah ne tutandika okusaala, tetwategeera Allah ne tutandika okusiiba, tetwategeera Allah ne tukola hijja. Naye nga bw'oleeta ekyaddala obusiraamu kye butwagaza tukiwakanya. Ntegereka kubanga Allah tetwamukola ki? Tetwamutegeera. Kyova olaba nti olwaleero ogenda sanga abantu nga basinza Allah beesunga omwezi gwa Ramadhani, omwezi ogwakkiramu Qur'ani, bagwogerako ebirungi. Ogenda okwesanga nga Qur'ani yakkira mwezi guno bo bagyesambye beyakka okutereeza ne bagiweereza bannaabwe abaakola ki? Abaafa. Bannange olunaku lw'enkomerero lugenda zitowa. Mwenti abantu besamba Qur'ani oyita mbasuubuzi noonoonya asuubulanga Qur'ani n'akola ki? N'akubula. Omuntu n'afa noonoonya emmaali yeegabiddwa nga Qur'ani bwegamba n'akubula. Omuntu n'awasa noonoonya awasizza Qur'ani bwegamba n'akubula. Naye kye bakola bwe baamala ogisenguka tebafuga ne bagiweereza abafu. Allahumma awsiru thawaba ma qara'unahu, ay Allah situle empeera zaabi ne betusemye tetuwaako ffe, tetwagala ffe bitukolere, zitwalire omuddu ogundi. Ne bamusaako n'ali Fatiha binywereyo. Ndoza nga osaako wassa osiba nnatti saako buli kubaweereza ne wassa yali Fatiha. Nawe kitabu Uganda tumalize ebigambo byaffe nga tukubiriziganya emyoyo gyaffe. Eddiini busiraamu yazimbibwa ku mpagi 5. Naye olowooza lwaki shahada ye yasooka? Lwaki bazzaako sala? Lwaki bazzaako zaka? Ne bazzaako Ramadhan ne basembyayo hijja? Tosobola sala sala neterera nga tomanyi Allah. Tosobola kuwa zaka n'oli wantuufu nga tomanyi ani? Ojja buuza bana bakulembeze ba wano. Omugagga ajja n'agamba seka ndese zaka yange. Tamanyi sala nno. N'obuuza ono zaka yagimubalidde nti seka nagasegaseemu nga ndowooza 300 mba siri wabi kyokka nga zaka gy'alina okuwagira 200 alese zaka yaaga ate ng'alaba yebbye ga nti kantwale zino wayi asijja kuwaayo 5 wenaabaito gibala ajja kuntwaza nnyingi nga zibadde zirina kuba egi kati awadde zaka byawa tabikola ki? Tabitegeera. So saba Allah atugondeze waba atusiza mwezi gwa Ramadhani atuseyo nga tuli basiraamu era Allah atuwa obusobozi obunaagusiiba. Era tusaba Allah atusonyiwe bwe tuba nga tusobezza mu mwezi gwaffe ogwa Ramadhani. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atugaziyize riziki Allah. Tusaba Allah atugondeze abantu baffe betuwangala nabo. Abalina abakozi Allah batugondeze, abakozesebwa Allah atugondeze bakama baffe. Tusaba Allah atusembereze riziki we bange eriwala. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atusonyiwe tuba nga twamunyiiza Allah. Amazambi gonna ge twagamu nga tumanyi naye nga tetumanyi. Tusaba Allah atusonyiwe. Saba Allah atuwa okukola ebirungi mwezi ogwa Ramadhani, atufuula emikwano gye Allah. Olunaku tulimusinkana Allah, tumusinkane Allah nga atusiima. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.